So namwe kenyini abali ku opposition ababadde mu muzannyo guno banayimba saba yadde sinze siria namwe sikiriziganya namwe naye tukiriziganye ku kintu ky'okusavinga obulamu tukiriziganye ne muzeeyi ekintu yali akikutte bulungi okuva mu ntandikwa. He is being frustrated by two types of people. The people who are giving confidence to Ugandans in COVID itali yo, and the thieves in NRM. Ababi kwenga seneba na abakunganya abantu. It is frustrating. Umsaji apanga mupangurula. Nze nwaniride NRM na enji wa womubiri emyaka jona. Na yeteri chintu chirumanga kubanga ozimba bazimbulula. Bebali mu office bebafuna emisaala. Nze sisasula musaala sikola chi I've lost funds na ye kirungi nti aba NRM bebasinga obungi. Era laka jennina yeyo. Naye nga ate ne bafaani banga abancha olw'okuba nti nsupportinga NRM. Nabo bafaani abo. Kinnuma muli nti oluusi kinnuma kuba baali badde bonna webali. Naye nakikola lwa bulungi. Olw'okuba omusajja byakola bituufu. Naye ate mmwe abakola ebintu ebiri obvious ne bitulabisa n'obulwako ne wogambira nti wano Museveni mulungi olw'okuba omuntu wa Museveni yeyakikoze ekintu ekikyamu. Some of us are so intellectual, we are educated. Nze nasoma PCM na Vema Kere College senior 5 nengende koleses lwakuba nagana kusala nviiri. Sava yero akuba nali dance ngabye bemutegedda. PCM is physics, chemistry, mathematics. Natule ebibuzo byange era mwemwe nzija ku side ye ebintu bya ebye mwabadde mulegesa legesa. Ngenda kulumba side biri. Side yaka kasajja simanyike kamabirizi akakaletezo zi fake news ezo. Abantu basobola ku Bobi Wine asobola ku trendinga. Ngate mumanyi kye mukola. Senior 6 najitulira Kololo SS mu 1998. And if Bobi Wine is younger than me, ngabe mubadde mwogera bulijjo, then tasobola kuba nti yatuula 98. Nange mu mwaka gwe gumu. Namuleka kitante. Nga ndi Kololo Makere College School mu senior 5. Ngali kitante below my friends even ngali mu senior 3. So kati atajja atya natula nange senior 6 same year. Ako kabadde kazanyo kamwe mwakafunyemu na trendinga sisobola kumulumba fuli naye nja kulinda empapula za na submitting nga ayesimba okubukulembeze. That is wanaba anagenda ku ballot paper. Kubanga omuzanyo gwenda byoguliwo guli nti mwe abawagira Bobi bamabirizi mwe mumunonyeza excuse eya public sympathy. Public egament government yalemeseza Bobi okwesimbawo ku bwa president asobola okugenda giri emyaka etaano adde asome nga bano bagabambi bamulemesa kale katumulinda asome tujjamuwa luli. Akakazanyo twakategedde kubanga mukimanyi nti no omulundi guno Museveni ekintu yakikuba akikute bulungi. Everyone is satisfied with the man. Ate ekyokubiri temuyina sente zigenda kwetolola mu scientific. Ekyokusatu temuyina Mugisha mtu yabagamba ngokola structures. Temuyina structure. So kati ebintu mubirabo obudde buyise. Munoonya webagambira nti government yeya panze era nebagamba teyasoma nebamu disqualify. Akakazanyo nakalabye da nonsense. Why didn't you wait until when he presents his papers? Nolaba bipapula kibi ataddeko. That's why abasirikiridde. Naye kirungi bebatono bebasiru. Sorry batuganye okuvuma nsaba kisonyo. Soma bidizi gembera mwegendereze no NRM tujisupportinze naye twagala okusupportinga. Tumaye Yesu enza kwa tujisupportinga. Naye muleke tuzunza kuzunza bwongo bw'abantu abatalina bwongo buwera kulaba mission ngezo.
Bemba mwagala okuchallenge nga bipapula by'omuntu bagenda mu Electoral Commission oba bagenda mu UNEB. Bobi Wine yasoma senior 4 bwaba yagituula yafuna certificate. Certificate ya senior 4 gye yakozesa okugenda okufuna okusoma diploma e Makerere kuba kyali kikirizibwa by then. Nti omuntu osobola okukozesa senior 4 certificate n'ogenda n'osoma diploma e Makerere. Lwaki mubuzaabuza abantu munoonya obubozi boozi? Era namwe abawagizi ba NRM, ba bloggers aba NRM, mulekerawo okumala gabuukira buli kintu ekivaayo. Focus on issues. Issue etuli at hand is COVID. It is at hand. Not just because muina bugundi babuyita budata ne mufuula ebintu ebitali mu magezi mboozi. Oli ne mbeera nga mumuwa buwi platform. Mumulekafireyo mwe mwogere ku nguudo, mwogere ku malwaliro. Kati tutandika okulwanyisa amalwaliro. Amalwaliro gali bubi, tudde ku malwaliro. Lwaki twogera ku bali nga tebalina kye bagenda tukosa? Njagala kwebaza abavubuka ba Uganda mwenna, the youth. I am so proud, and you're the reason lwaki nasazeewo nkomewo. Because the youth, mukulonda, mwalaze nti no byetubadde twogerako bulijjo, nti ebintu by'obukulembeze bisaana abantu abali educated, bisaana mwengaging. By youth, you have engaged, mwa engaginze bulungi nnyo, mwayingidde obukulembeze abasomye. Ekyokubiri, mwebale kwewandiisa, ate mwebale kulonda. It is unbelievable. Ntino Uganda, omuntu abadde asobola okubeera e Bulaaya, nakkirizisa abantu abali e Bulaaya. Ntino Uganda yonna teyagala Museveni, bateyagala NRM. Naye ku ssaawa eno abavubuka 8, 79% bakulaze ntino. They have been listening to the message we have been selling to them for the last 10 years. Eno NRM, but it is a mother party. Oluvanyuma lwa Muzei Museveni ne banne, ffe tulina okugyawo abavubuka. Tetugenda creating parties mpya. Why create new parties when original parties ezina structures, ezina buli kimu in place nga weziri? All they need is educated people and sincere people, abogera amazima, abatabba, abatakolachi. So we have to save the NRM party. I'm very happy ntino neba voters register. Very unbelievable and amazing. About 13 million people nga balonzi be NRM bali mu voters register ya NRM eri up to date. Nga ate Electoral Commission eina balonzi abatasuka milioni 18. Kati oyinza okwebuuza Bebe Cool lwaki yali asirise, lwaki abadde asirise. Kasita namala okumanya nti abavubuka ne bannayuganda bateredde entende ku Muzei Museveni, bateredde entende ku NRM, nti ne Museveni ne bw'aba avaawo, they are willing to take on the party positively. Kasita nalengera ekyo ne ngamba kati sikyetaaga kuleekaana. Just kati nina kugenda sato ne baganda bange abasigadde eri bensobodde okwogerezeganya nabo, njogerezeganya nabo bajje ebirowoozo byabwe bisobole okuwulirizibwa bulungi, because tewakyali nsonga ekaayana. Sincerely speaking, voters register ina abantu milioni 13 ng'ate general election gundi Electoral Commission eina abalonzi milioni 18. Ongambo otya ntino bajja kunsinga? Kati lwaki mmala obudde mu kulerengana? So abantu abogerera NRM, mulekerawo kuba propaganda, mulekerawo kulerengana. Reason and focus on issues. Mulekerawo kwagala bampane. Katonda atuwadde aba NRM nti kati buli kimu kitambula, enguudo bazikola,
ebintu bibadde bitambula bulungi ziddamu amasanyalaze ani sinawulirayo muntu agezaako kunyonyolana kugamba bana Uganda what's mekaze tuineza amasanyalaze ekireetedde factories ennyingi okuleetebwa e Uganda ntino mu myaka etaano okuva kati mwanadamu ajja kuba really taka abanyo mirimu engoye ezaali ziseerebwa kati ez'abakazi nze bukyanga mbeerawo sirabanga kuba I have never seen adverts like the adverts I have seen during the lockdown period ezengoye abaana abawala beera simanyikano fashion ki singa teyali covid singa tebadde period yenu temwali badde creative like that let us focus on those things Bobi Wine mumuleke. Bobi Wine tachai, msaje watu ya guwao, mumuleke. Leave him alone. He's also doing what, he's practicing the same democracy that was brought by Museveni. Aba na Uganda bebalo nda multi-party system. Mbwa bata ya gala enare, mumuleke. Katitu, watu nsobolo baga mumuleke wa nsonga, katituli shua. Tsumaitomega ateno oruma. Bobi Wine is the good example of the democracy that Uganda will have. Bamuleke yofa. It's okay. Baba sikira besije yesuwani ajiriri deko. Okumare miyake emeka. It's okay ne Bobi agenda ajiriri deko. Na henga tetuja muansi. Tetuja muansi lwansonga. Tagwani de. Sindi lwakubata ina right yeyo. No, tagwani de. Na yenga ina right yeyo simba mbintu. Because ye democracy yomugwe bateka wo. So why focus on a loser? Why don't you focus on a winner? Mzee Museveni bonabo nengera. Wana baba kusobo dokchiku gamba. Nafaba wagizibo tubera frustrated by the people who surround you and still nobulu wako wo defending NRM. The people who surround you and do obvious mistakes publicly. Nobere no gamba abantu ok social distancing. Nolabo muntu NRM nga ajuza abantu. Dhona mweba blogger abakuba NRM. Namwe mwina kazanyo. Mwatanso kuleta bu videos obwa campaign obukadde mubutekayo mbu abantu baloze mboyo wenaremu yakoze campaign nga ate bukadde toyinza kunga amanti otaddeyo ka video abantu bali lukumi temuli no mwai na mask nomu afadhali omu wali mkutenga ina mask kubanga 5 years ago it was impossible for anyone to put on a mask during a rally So for you to give us proof ndino ya kunganyiza abantu nonya yomu gwakwataka video wekwatireko bwotinga gwoyamba de mask na propaganda gwe muzanya still ya chatuletera obuzibu ojeyo ka video akakada akedda okalese oyongera kuteka confidence mbantu ndye bya covid byachi yayi Ensonga zange nzibawadde ezokuba nti mbadde na pulling amu out. Yes, in brief, I pulled out because there's no need to continue boxing a person who has already gone on the floor. I rather spend that energy to recreate, to regain my energy. Era mbadde mu plans nyingi. Waliwo abamu ababuuza nti bakugoba mu NRM, bakugoba ku State House. Emyaka ana mu ebiri nali nsuzeko mu State House. That's where you're mistaken. Ne bwe bana babangobe mu NRM abawagizi bange aba People Power. Ngenda na baita abawagizi bange. Aba People Power. Oba NUP, oba opposition. I am not the kind of man you think I am. I am never intimidated and I'm never moved by cheap talk.
nebwe bali ngoba Museveni nali nyakaze ndalagamba oyo mwana mubi na mugoba simwagalya da siri joininga opposition ya Uganda, you thieves who lie to people of Uganda who are in pain. Nuri okuba tunulira bonna bali mukweseti nga babaddewo nabo babadde muzitamu baludde mu parliament bali mukweseti nga kudda mu parliament nabo bali mutamu ya kuna bafa kumusala omusala abana Uganda abala bamwe mutunule mu constituencies zamwe mutandika okuwandika ebintu bye babakoledde. So mwababa deba buza kuposti yange je natadeo. What you wanted me to talk about. Walu wabagame tubulile kuchamu seven. Ywa ya goba kanchi kumalire buwenti. Ntinebu wali ngoba siriba joininga. Nja kusigala mwe narimu. Na inga yegwe siriba. Mpaka lwali impita. Because siru akuba ye. No. Lwakuba vision njirabe etambula bulungi. Nabanyonyola vision yeyo nenjiba gamba njagala nnyo omuntu okunda gajenda ga na maso gange we gakoma nembanga ndaba beyond kubanga naturally nakira bantu no sibyangu. Governing a country is not easy. Okugoverning omuna Uganda si changu enensi gyevudde 40 years ago bade muntalo noli okola be message jigerageranya ne Tanzania ne Kenya. Balwa na civil wars mmeka in the last 100 years. Na yenze buendaba antino musajia akoze zidamu. Zidamu zigenda kuleta amasanyalaze. Agabetaka nga waliwa amasanyalaze omuzungu ajia kule factory. Omuzungu wakola factory. Omuna Uganda atunde ebintu kukubo. Ebintu bibe cheaper mu Uganda. Ate tukolene exporting. Kati kwecho boyongera kama futa anga gateredde. Economy teinza buta tereda about 60-70% better than it is today. But for the economy okutereda bwetyo, era kyetaaga wo budde. Kyetaaga wo budde. Togenda kera kumachambo lokuba yagatunde yesterday tya mafuta era kale. Nimba government is very important for the country to have security as its first priority. Because without security, toina chintu chosobola kola. Na maluari onebo zimba gafana na nge guru. Olokubanga wabirao insurgency baga kuba. Abantu tebasoa kutambula kugenda wa maluari. So the roads became even more. Nga priority, osoka security. Okay? Bo, mana security, noda kungudo. Noda kwa education kubanga engudo ezo ziyamba abantu okutambula wata bangudo baba temula steel ne bobo okute security etya ekyokubiri abalwadde tebatuka malwaliro ekyokusatu abantu balina okugenda okufuna information kubate twaye na technology. So noza kwa education ekuyambi lwache soka health. Education and soka health lwansonga it is prevention is better than cure. Togenda baso mesa knowledge yo na yona na yeba weko akatono tono. Akaba yambo kumanyanti omuntu bwakwata mubi. Na alie mera alwala. Obo muntu uliwava mutoya anabe mungaro. Obo muntu naigo kubala. That's why that university education was very crucial. Okusoma. Oinzo kulaba ngaba na Uganda batasoma. Na yeba na yeba tegira. Chovola ba mchukubu wa judabantu wa taina degree. Na yenga bagaga bali healthy by in a saint. So chovola banga education ya ino kuja before the health system. Kakati noda kubantu abogera. Yes, I will join you, but na Uganda mwenamba subize chintu chimu. I will never favor any NRM member. Ye na, akwata dana no corruption, no bubi. Because nange nkoyo kuba defending anga. Ngandabika nsajula busajju zibi wundu ya abantu. Aba na Uganda. I will defend NRM and I will attack all the hypocrites in NRM. Kusawe no yes muzei,
kati osobola okutunulira ku economy nti eno kufuka unfortunately abaki abirwanyisa covid najja covid yakubye buli economy ya buli nsi chokanga chetubadde tulina okuzaako ye health system abagenze mulago munjulira abagenze malwali agali different munjulira ntino health system ebadde etandise mpola mumanye nsonga lwaki bali balina okutujjako ze ID ne batujjako ebinku mu biki bagenda bi connectinga byonna ne zibanka byonna n'amaaso bagenda bi connectinga nga kyangu nnyo omuntu okubeera ku health gundi insurance naye nga bobanga tewasasudde masannyalaze oyinza obutafuna gundi bobanga kwali kutugatta and that plan is on being put up but the health sector yebadde etandise naye yali teyinza kusooka security yali teyinza kusooka nguudo kati we bakuzimbira eddwaliro eddungi nga tewali luguudo lugendayo otuukeyo otya kati n'olyoka osembyayo corruption naye ddala mu butuufu gwe atalina ssente wali osuubira okutakulinga corruption ng'ate oli mwavu Uganda teyalina ssente nga toyinza kumala budde ngo otagetinga ba corruption already economy yonfu toyinamu ssente kati ate ababba babbaki zimba ekonome bwewera of course ababbi bajja kuba bazze kati olwo otandike okudiringa ne corruption naye kati olinga agamba nti Uganda yali badde yasooka mzee itafaayo tafudde kubabbi ba ssente biki nga ekonome yali nvundu bilioni simanyi me it is so amazing on how people don't want to use their brains to think but remember ngenda kibagamba ekindo ekibangambisiza nti nno siri joininga opposition lwakubanga mu NRM njizo okulowooza lwaki ebintu bikolebwa nendaba n'okulaba waje bino genda ndaba abakola ebikyamu era sigenda kubeera ku saidi y'abakola ebikyamu Katonda yatuwa amaanyi mu kuyimba era mu 7 natural platform netufuka famous tukozese platforms zino bulungi sijja zikozesa nze kudda okulwanyisa government no abantu ba bulijjo siri politician but I'm a strong Ugandan who must use my platform positively abantu ba Uganda tujja bari directing to the positive side okulaba nti nabo obulamu buterera naye bunaterera butya tebujja terera nga atolwanyisa alina kyoyagala no bujja terera nga okola n'oyo alina kyokola ki kyoyagala oyagala okuwabula mu 7 ate togenzeyo wuwe kati onaamuwabula otya oyagala okumulaga ababbi ne evidence ogirina oyina genda gyali so n'olwekyo awo mbadde nziramu mmwe ababadde beesaaliisa mbu Museveni yangoba ekyo kiri fine ne bwangoba but you will never have me ekyo kirina wasi kiruma okusinga so now finally ngenda kwogerako ku music which is my most important now again the reason lwaki nali nsirise lwakuba nti obudde bwali butuuse obudde bwatuuse nendaba nti tewakyalina kinene kyakulwanyisa abasajja amaanyi gaggwamu nemanya nti abavubuka because actually my problem was misleading young people that was my problem me and Jose Chameleone and Bobby Wine we really had to work hard as us okay wetutuuse wano we worked hard we are still working hard as individuals so the most important message number one we should carry to the young people of Uganda is work hard as an individual before you wait or call for help. Government tena chintu chesobola kuletera muvubuka. Na yeye yeteka we mbera ezili jeno.
nti security hiyo tiengudo zizo ti amasanyalaze gabo olugwene weyia juzi wano nalinjogera ne kusasira nangamba baina umeme zino zi transformers zibazi ononese wale wabavuka be kwatane bazidira ne bazifula bine byume byocha welding beba vubuka abayia teri muntu ye na wallahi government ne bwezi dichuka zitya teri yote bachikulimba na aleta sente nazi kutera munsau. So I call upon my colleagues, we are very strong, we have big followings, but tetuudisa, let us not mislead our followings or our followers because of selfish reasons. You may have a good reason as Bobby Wine to say that the president has been on for long, but don't misrepresent that reason. Interpretation ye chicham chola banti akoze chinzo kumisleadinga abavubuka. Let us teach these young people ntino banange buli muvubuka ye nabu avayo asoka kutoba notoba kubanga nafe tuchi atoba. I have recruited so many young people from People Power. The reason why they say they are changing or they've changed is mainly because they send him Msajja wa Mazima. Of course, aga mazima ngamanyi. Because wemba andia na woku lukumi runo wemba nina. Echizibu cheba sinzo kufune yo jibabade. Teba gabana. Don't be surprised vanange. Tuwaba gamba zijukira wanonga balo ndaba LC. Netuba gambe vyo kusimbalai ni tuwaba lazenti no Ugandans are waking up. Those were old people. Abalo ndaba LC. Basimbalai ni enare munekuba. Kati you're still underlooking echa 79% abavubu kanga na boba asimbi echi line. Echi numa. Ye expectation. Josubi da abana abo kubeda na abo. Mbu encha government yechuka. Omwana amalemi yake itano jona nga focusinze kubya politics. Echifocho kufocusinga mukatale mowino. Echifocho kufocusinga kunimiro. Preach, work. That's how the three of us have become who we are. Preach friendship. That's how we became friends to the old Kaihuras, the Who's, who helped you to be who you are today. That's how I became a friend of a son of a president. Because we tuba tukola kutsemberera aba abalina abali obulungi tube tusobola kuyiga babikola batya tusobola bikola. That is the message I expect Joseph Mayanja to give and I expect Bobby Wine to give. So that our young people don't think that when governments change, that's when you get rich. That's wrong. When bad them pulling out, when I pulled out, I resorted to music. And I've done some very nice music. Mbade nzimba album yang. Because every musician today, your best option today is to try and record music. Because the world is going to change permanently. Because na ino kutula back on the ground and recalculate how I'm going to be able to exist with family and dependents, showbiz, signing musicians, record company, nalina kajita andika. How are we going to live in this new normal? Because it is, the reason why they call it a new normal is because it is a permanent change of the world. It will never be the same again. Because new measures stepping in, new measures, zigenda kufuka permanent.
ebintu bwe twabikola ng'ebisinga si bwe tujja okuddamu okubikola. Someone had to sit back and plan. So if you're a musician, atatudde oba entertainer, oba omuntu yenna ali mu bintu ebikwatagana ne arts and culture, notatula back okudda ku drawing board, olowooze buto ekintu okitandisa otya, kiddamu kitya? That's a big mistake. So that's the major reason lwaki era nalina okusitinga back. Kati gy'emirimu gyange ebiri nga gina ate ekyokusatu nti mu kutuula back ne recording album. Album yange ejja kufuluma most likely ngezaako okulaba period eno eya October, November, December eyinza okuba embi COVID wise. So I've planned for the album okufuluma after presidential elections. Nga tuina ne ku hope ya release, nga tuina ne ku hope ya vaccine. Because vaccine okolewa yetaga a minimum of 1 year and 8 months. So tuchi agenda. I can guarantee you, tuchi agenda. Mwaba imbi, abategesi, abalo, ababade, mu press conference mkono gwange Habitex yangu bide yesterday na ngamba tugenda kutula ne mugamba kutula mtule na ye muntu gwe mu addressing ensonga before. You can't now be demanding to open events mubaziwe SOPs nga ulaba na masomero ne kanisa first priority kanisa sinzi gule gwato gamba bakuwe SOPs ezebivulu panange. Let us try to act normal, let us try to act as mature people. Tuberenga abantu abakulu abalowooza. Muli ku TV mbu simanyifu abayimbi batunaffe batulowoozeeko. Babalowoozeeko batyanga ne kanisa, omuzikiti, masikiti tennaba kugulwawo. Tebannaba giwa SOPs. So, baganda banga bali mu entertainment industry, mbegayiridde. Tubadde nga tukola nnyo, tuli basanyufu. Katonda yatukwatako naye era ebyembi bibaawo. Kusaawa eno tuli mu kizikiza tukirize naye tu devising engeri zetusobola okuadvisinga government bwesobola otukwatirako mu buzibu bwaffe okusinga okwefula abasirusiru as if we don't see what is happening mu batukolere SOPs is guidelines is batugulirewo kudiru ki. Saagala nze nagaana okukolagana n'obubondo okuba muli bangi nga mutambuza ensonga ensiru. You'd rather be few but with the right reasoning than being many with the wrong reasoning. Twekwate wamu ngera bwe twali sanidde okubanga abayimbi tuyiye engeri gye tusobola okusaba mu government naffe etukwatireko ku mu kufiirwa kwaffe. That is a better direction nga tubaako antyakolebwa dda because nawulira ne minister akyogerako. Bwe mba muyina ebibuuzo byonna mugende mu ministry ya culture. Madamu Peace Mutuzo ndoza yakyali responsible. Oba ne waliyo ne PS ne mchala honorable Nachiwala. They can give you these answers. Fraternity ya music, fraternity ya entertainment tuleme kula bikanga bajega jega abali awa abagendo muwawa abamu babuziza lwaki sayogera ku mateeka. Tera ku microwave. Amateeka agatekebwawo nagogerako naye sajja public because game plan yange yali yakusigala out of public. Naye nga nze omu kubali mu meetings ezali very important ezatuusa ebintu ebyo we bituuse ngera nali nkola ne natulako ne Silver Kyagulanyi Babu Jingo, Kaye, Waye Kaye, Kawesa, Baloya,
netutula netu devising our way forward era way forward day against bulungi nyo only that not all the time timbanja galo okubera mu front no there's a period when I really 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 did not want to be in the front so echo chirungi ba baga standing but I'm not sure because tebana to a written document ndi amateka baga standing okugai miriza it needed a written document not a minister's word on TV because omuyimbi bwanakola ensobi gachai nzokulya bwabanga document teri physical ntino okay twayimiriza amateka otherwise abali in charge eche chintu ne meeting na emphasizing ako nemba saba please get a written document that shows and share those copies with musicians so that they can share those copies with their lawyers to know where they stand get a document that is official that says that the ministry in charge obo muntu yateka amateka yagayimiriza otherwise muli ku filimu era muli kubiri ebyekito ebyebugumu yes music industry yetaga amateka ekyo twavaddanga tukibagamba kuba omuntu ali organized amateka ga organizing omuntu mu straight line usually abantu aba ababera mu straight line business wise they never go wrong they always achieve atene fraternity yaffe kati tufunye COVID for example tuli mbizibu tetukola naye ononya wotandikira okugamba government yetu we sente etuyambe nga tolabawo kale yes mu fraternity yaffe erimuko obusente bwebadde contributing towards the economy in such a way that if the government had organized the music fraternity earlier it would have been 15 times more the money they earn as government of Uganda but it did not because no one showed interest in showing government it did not because there was no Bebe Cool there was no Afrigo there was no Bobby Wine there was no Chameleon to push until when there came Chameleon there came Afrigo there came Bebe Cool there came Bobby Wine and the industry generator mo muliro omuliro guno guze ne music na atuka ku level na surpassing politics then government neri okera ba oh so eno fraternity tusobolo jijja mu sente tuji organizing era bikeri mu kubantu so now it has come out to organize it so bwebe genda ku organizing waliwo na amateka agali mu parliament agaji guidinga na uli abayimbi baoza fete batu ebuza kote batu ita banange waliwe tekeri kiriza minister okutuza akachiko okulonda akachiko ke na akatuza ne kakola amateka ili teka weliri ili mukirizo okulonda akachiko ke so teyeta aga kutubuza so mjukirenti abayimbi abasinga tebali land ebintu ebisinga kyovola bantino nalina lucky obutavayo kuogera kwate bovayo noyogera ngabano ari bogere bi opposite kiswaza but lucky enough finally all the musicians basanyufu nti government kati etufocusing zeko etutereze the question is tutule tutese nayo etutereze zetya obuzibu bwaffe buliwa kubanga ne government eno kumanya kiketereza yes tukiriza entertainment industry tejina chejimanyiko naye ate yekozesa mateeka agajiwebwa parliament okukola amateeka so kakati bwobeera omuntu mukakamu omuntu mulamu ngokonkona ku lujirwa minister atubadde twagala kunyumyako naawe wano mwakoze bukyamu ebitunyiga birala
tetwali fude yokuba wa sente na yesi nga mtu protecting anetu wanga tufune sente ne mtu yamba na fene tubeera businesses za fene zibera nga zitambula mateeka ne mtu yamba ne tubanga tusobola okwebala ebintu webito ne muteseza ku platform eya mbulira nange nkubulire so sigenda kuyimba nyimba novuma government novuma abakozi ate nojja government yemu nojigamba simanyi toyina right enteka ko mateeka no obuwairo webuli obukiriza minister college eyo gundi committee ye but it's good that twakiriziganyiza era waliwo committee eya baloya eri mukola ne bakyagulanyi ne babuju okulaba nti nno tuba advising ebizibu biriki kubanga okola amateeka osinzira kumulimu gw'omuntu omulimu gw'omuntu gulimu okola sente n'ebizibu byazo kati bo bayinza okulaba amayumba n'emmotoka naye nga tebamanyi bizibu biriyo so we have advised era nsuubira nti tiimu eyo efokasinze ku kyoku advisinga ki government. Now personal music nabagambye nkoze album but the biggest issue that is there nkola project ya TB tusobodde okugenda amalwaliro mangi e Kampala getutaddeko TB tukebera abanaye mbasaba mwekebeze TB mbasaba mwekebeze TB kubanga TB atta era TB yanzitidde omwana combined ne COVID twagenze ne jinja nayo ne tugulawo mu malwaliro gonna nga jinja main hospital ne tugulawo they about 5 nalufenya budondo bulindo bugembe yonna ne tugulawo desk ezo buli andaba ngo ino omuntu wo nga yagala okukebera TB ogenda ku desk eyo ne bakuwa buye namba n'otukubira ffe ne tukulagirira wa ogenda okebeza TB kwa bwereere n'obujjanjabi bwa bwereere. It is free testing for TB and it is free treatment for tuberculosis. Mukikole ng'obudde bukyali bye bimu ku bintu nze nga bebe kulu bye nsobola okwenyumirizaamu nti nkoledde Abannayuganda. Yes, natwala abaana waliwo benyamba ab'emitima naye kino kya nsi yonna. Kati project yange eya TB eyina abayimbi be yasalawo okusupportinga. Era Gagamel mujjukira we nabasaba okuweereza. I asked you to do some voices and send them to me. Yes, it's about time. So far I have 4 new talents. Tuina bayimbi ba mirundi ena bengenda okutandika okusayininga in the next 14 days. So tugenda kusayininga abayimbi abaana bange balungi nnyo. Of course number one priority there is Edith K. Nina omukyalo omulala mupya bamwita Jamal. Ninayo abalungu bava Congo. Ninayo by individuals abalala nayo tumo girls and tumo boys. The record company yali enatera okutandika naye COVID najja. We have all been affected in one way or another. Okay, so that very soon nja kubera ne press conference where I'm going to unveil these artists. I'll be unveiling two pairs, that's two artists. And of course we've already done recordings with these the first couple. They are both female. We have already shot videos for them. We are continuing with the music, but we are careful because the process is now a bit tricky. So fairly speaking musically, that's how we're standing. I will also officially return for media
to be able to do interviews. I know all my media personalities have called me for a long time to ask me to do clips, bebe no interview, anowali. I'm returning to the media from the 10th of September. From the 10th of September, njakuba nkomeo, and then we will be able now to see the real Bebe Cool, the real G, the real nigger in the house, you know. Grandpapa. So, in one way or another, njagala kubebaza. I want to thank you because I'm about to close in the next 2 minutes. I want to close by thanking all Ugandans who have been watching, all people who have been commenting. Yes, I can see some insults here from a few friends, but it's okay. It is the same freedom that you were given, freedom to insult, though the president refused insulting. Let us focus on COVID. Let us go back. I beg of you, Ministry of Health, let us quickly go back to the point of awareness. We need to tell people what to eat, the things that are going to help them boost their immunity. We need to get onto that immediately to save Ugandans and to fight COVID. Mwenaba bloggers abali ebweru, Rita Kagwa, Kakensa, really, kuchinducha COVID, you've done a good thing. Don't stop. Nadala Rita Kagwa. You have always insisted, you have always posted banang to wakane. Let us disagree politically, but for COVID, let us agree and let us do the awareness together. It is too late, it is in the country, it is time to tell people what to do so that their bodies can fight the disease, so that less people go to the hospitals, because the hospitals are few. The capacity to feed those many people is not really in place. So I kindly request, before I even request anything else, let me thank the doctors. Aben Sambia, Dr. Raymond, Webale Nyo Nyo Nyo. I called you every hour in the night. Dr. Grace, our ICU, thank you so much. I know we lost the battle, but at least you showed me. The management of Sambia Hospital, I beg of you to look into why the reputation is negative. Because Ugandans are not talking well about the hospital. Please look into it. I may thank the doctors there, but I also have to tell you the truth. Dr. Raymond, again, I want to thank you. I also want to thank the doctors at Victoria Hospital. Thank you so much. Dr. Mtiaba Mkwano Gwange, and I, Victoria Hospital, Bukoto, that is former cardiac, thank you so much. Annette, you represent Nakasero Hospital. Annette, thank you so much because you kept with me on behalf of the hospital. Thank you so much. Njagala kwebaza Mama Narweiso, webale nyo, okunya ambako, because of course, nange ndi muntu. Mama Narweiso yanku atideko kubilze zimu. Thank you so much, of course, on behalf of the president. I want to thank you so much, but I'm praying to the government of Uganda, I'm saying kusaba, ministry mbasaba, target yona edeko health sector. Ambulance zetaga oxygen, tuetaga, sinti buli muntu aino kuleta ambulance banange. Ambulance zetaga kubanga zili packed in such a way, nti omuntu nebo wabwewewe funya accident atomulwa detafa. Kubanga hampu hiyo yasumuldo kufa kwa mwana wangu. Yes, we are now focusing on the health system and we are going to be behind you, Madam Acheng. I am 100% behind you because so far so good.
naye mbegayiridde tufokasinge tulabe engeri Muzei Museveni esente tuzize mu malwaliro ne system. Ninayo ne idea gye nalabye, why doesn't the Ministry of Health ne kitwala abasawo, lwaki temulowooza mu ku privatizing a nursing system eya Uganda? Because the biggest problem we are having is the nursing system. Katugambe nti nurse abayeyisiza bubi ng'abalwadde bonna bwe batera okugamba. Nurse yalitidde nnyo bw'aba ava mu kampuni gye banaasobola omuwaabira kuba gye bampangisizza. Naye kati bannaasi olw'okuba bali attached ku malwaliro omuli abasawo, nabo beekweka under the doctors. Kati when nurses do mistakes, we blame the doctors. Nurse ne bamugamba nti nno omulwadde oyo mutekeke eddagala ku ssaawa bbiri. Nurse najja n'alimuteekako ku ssaawa nnya kitundu. Kyokka nga doctor yakoze omulimu gwe. The doctors done their part. President Museveni, amalwaliro wodi zigendemu kamera. Why don't we have cameras in the wards? All those are opportunities for young people in Uganda. Abana agula cameras ne bazinstallinga ne companies ezina monitoringa. Because this kind of thing is important to monitor. To privatizing nursing, ngaba nurses bonna waliwo companies ezisobola applying mu ministry ne baziwa license buli asoma obwa nurse registering in either of those mwana ne tusobola okufollowing. Are they doing their work? Atakola ng'agobebwa. Bedside nurse eyabadde ku mwana wange, we were paying 50,000 every day from a private company. Wabeo company zina ba bedside nurses, waba nurses nga ba mitwale esatu. Wabeo na abo ogumu. Because abavubuka bangi nnyo abanoonya emirimu. That is job creation and opportunity. Kakati ongambo otya nti waliwo nurse eyeyisa obubi. Omulwadde aba omujjanjabi oba omulwadde baba bagenda kuwaabira mu kampuni. Kampuni immediately emukyusizeewo ereete nurse omulala asobola okukola. Amalwaliro jukira tegalina many doctors, but they are possibly they have many nurses. But there are so many that would want to get those jobs of nursing. Who are willing to work? Who are willing to be on the front line? Kusawe na basinga batya COVID, batya na amalwaliro. Naye ate kukubo waliyo banasa bali ready to be on the front line for COVID. So if it was private as a company, uja kwesanga nga banasa bagenze okukola, nga abantu tebafunye buzibu. It's just an idea. I don't know how things work, but I'm thinking cameras in the wards is very important. Okulengera touch here between doctors and nurses, and it is monitored by security over company together with the hospital. Thank you so much. Mwebale kumpuliriza. Waliwo abansaba okwogera ku F9, naye F9 sijazoogerako lwa nsonga nti nabo balina balina right yaabwe kubeera mu Uganda. Uganda si yabagezi bokka, naye nja bebaza mwenna. Thank you for watching, and I hope my message goes is not taken for the negative. Let us focus on COVID. COVID jali baganda bange, mwegendereze mwambale mask. Mask iyo yabadde proven ti etaasiza ddala. Mask mujambale, musanitizinge, munaabe engalo. Silowooza nti no president akyasobola okugalawo eggwanga lyonna again. No, I don't think so.
Yes, Kampala bayinza okugalayo ebintu ebimu okusobola okukendeezaako nga bw'olaba ezo zi malls, okay? Ezo zi arcade, because SOPs be bafailinzo zikozesa. Public transport, SOPs zabalemye okukozesa. Kati ayinza okutoninga muko, oba probably ne bajjawo public transport nekenderamu, naye ng'okuggala eggwanga tekikyali kintu possibility, because now all countries are learning how to live with COVID. So must we. So within living with COVID, we will get sick, but now we need to give people information on how their bodies can fight COVID. And we need to do it as early as now. Thank you, Mbagala Nyo. Temwira Vila Gagamel Studio is open. Tuina ne kamera azezo. Nabaimbi mwenana bagamba da. Kamera azezo weziriza. Sente butono nyo. Musobola okushootinga ba producers mukole deal contracts n'abayimbi, kubaka tebalina ssente, mubakolere emirimu ku mabanja, balisasulanga ebintu biteredde. Nze ze deal ze nsobola okukola. Ennyimba oluyimba oba muluko owninga 50-50, taluyimbanga kasita luligirabo ssente yonna, naye mukole mukole contracts ezo, so that wabeerewo ekitambuza omuntu obulamu. Make contracts ez'amabanja. We will.